Weewaawo kakati omukyalo ono Maria Rosa eyeddira enkima agambye nti yaloose ng'ali ku kisaawe Entebbe naye yabadde akabwati ndowooza oba amadaala oba agenda anoonye waatuula waddewo amadirisa nga makadde n'alengera abajja biki bwe bityo ngenda kulondolwamu bintu bikulu byokka. Akati alina wagambye nti yagenze okudda n'asanga bano byabadde nabo nga baleekaana n'abagamba muwoggana kitemusobola kusirikako temumanyi nti eri eriyo abakulu abateesa. Mu bubaka bwe ogambye nti wagenze okulaba ng'olina miliyoni 1.5 n'ogamba miliyoni 1 eno n'emitwalo 5 nga tezimmala zinammazaako gyendaga. Akati n'obaako ewantu wagenze n'obikkula n'osangawo sappule n'osangawo n'obutiiti n'ogamba naye buno jjajjange yabeeranga nabwo yeyabuteekawo obutiiti obwo tewabukutteko n'obuleka naye n'ogenda ne sappule. Akati n'obeera nga weewuunaganya oba essente zino zinaakumala osembiyo ng'ogamba nti mu bubaka bwo nti nga nina okugenda mu lutabaalo e Masaka. Akati kankunnyonnyola obubaka bwo buno. Akati Maria Rosa omukyalo w'enkima muzzukulu wa Mugema omukyalo Munyoro obubaka bwo buno okulaba ng'oli ku kisaawe Entebbe bakulaalika lugendo lwa kutambula kutandika kunoonya nsonga bakulaalika kuddaka. Obubaka buno bukugamba kukomawo waka e Bulaaya gy'oli okitegedde kyokka emiliyoni 1.5 oba akakadde 1.5 akakadde kazze emirundi 2 akakadde z'ensonga za jjajjaawe ezedda ensonga enkadde ate emitwalo 5 kyekitundu ekyokuttaanya ensonga z'abajjajjaabo eziritwala ekiseera ekinene. Kakadde 1.5 kazze omulundi ogwokubiri obusobozi mu nsonga z'abajjajjaabo kubanga bwetaaga ssente ne weerowoozaamu ogenza okulaba nga ssente akakadde 1.5 kalabika tekayinza kukumala. Olina w'obikkudde n'osangawo sappule n'osangawo n'obutiiti n'obulekawo. Mu mbeera eyo kye ki? Esappule mu odi eri gye tusoose mubaddemu nti neetegekera okugenda oba nja kgenda oba naatera okugenda mwezi gw'okuna kitegeeza omwezi gw'okuna ogujja ebiseera tebinnaba bakulaalika bulaalisi ke katuntundu akaleese sappule mu kiseera kino tonnaba kufuna busobozi busobola kuyimirizaawo nsonga kubanga olwaleero buli kimu kyakugula mu byensimbi tonnafuna busobozi kutambuza ensonga za jjajjaawe ez'edda enkadde ezakandaalira edda. Okulaga sappule babadde bakugamba okunyiikirira ennyo okubeeranga nga weegayirira mu biseera bino bye bakuwadde oba akalembeza ke bakuwadde ye sappule bakugirayo ekyo ky'omanyi akwata sappule eba ya mulimu ki. Bw'oba munnaddiini ng'okwata sappule erina migaso ki? Ti sappule beegayirirako ebyo oba essaala oba omutonzi. Sappule bagamba kwegayirira okubeera ng'omunyiikivu mu kwegayirira osobole okumalako ebbanga lino lye bakuwadde ye sappule. Obutiiti buli kye ki? Obutiiti lwe lugoye lw'omusambu olubereberye. Edda bajjajjaffe baakolanga ebyokwewunda mu nsimbi eŋŋanda zaavanga mu nnyanja ne bakolamu ebyambalo. Ensimbi ezo zaatambulanga n'obutiiti oba embira. Embira ezo zaakolebwanga mu mayinja ag'omuwendo era agaavanga mu mayanja oba mu nsozi ez'enjawulo ne bakolamu embira. Embira ezo zizze zitambula okutuuka ku mbira zino eziriwo enzungu enkole mu pulasitiiki. Okuva ku mulembe ogwo bajjajjaffe baasooka amakoola, baamala amakoola ne baddako amaliba. Amaliba wano mu Buganda kwe kwadde ekitundu ky'embugo ne mawanga amalala bwe batyo n'abacwezi. Engoye kwe kujja ne batandika okwesiba ebikooyi n'okwenagira. Naye ng'ebyambalo ebibereberye kyambalo ekibereberye gaali makoola. Amakoola ne waddawo ensimbi eziva mu nnyanja. Ensimbi ezo ne zitambula n'embira oba obutiiti
obutiiti obwo bwakolebwanga mu mayinja ag'omuwendo agalabikiranga mu nsozi ez'enjawulo ne mu nnyanja ez'enjawulo. Obutiiti obwo bututuusizza ku butiiti obw'olwaleero bwa pulasitiiki obuyiiye. Awo nno tulyoka tuzzaako amaliba n'embugo n'amawanga amalala bikooyi kwenagira oba misanana okutuuka ku mulembe guno oguliwo kati. Obutiiti bw'osanzeewo kye ki? Obutiiti bw'osanzeewo bukulaga okuddayo ku jjajjaawo mubereberye. Ze ensonga ezitudde mu katundu ak'obutonzi ak'olubereberye ak'omwaliiro gw'obulongo. Ensonga ezo nga za Kabaka. Lubaale akuzizaayo ku muzimu omubereberye ogwatandika ensonga zammwe eza Lubaale. Lubaale akuzizaayo ku lutembe lwa jjajjaawo olubereberye lw'olina okutandika okugobako. Tubagamba enkya n'eggulo n'amalusu ne gatuggwa mu kamwa nti eriyo omuntu alina Lubaale nga Lubaale tazunzibwa ku basawo. Lubaale takeberebwa takolebwako wadde omukolo n'ogumu, takuma ddagala, takozesa ddagala. Tatambulira ku migenzo gino nti nkujjako kitambo oba byokoola oba malugo oba bisiraani. Wabula nga Lubaale ye Lubaale era yakuluma era ye ddogo era kye kisiraani, buli kimu Lubaale yakyetuuma era n'akikuteekako. Kati nga talikoolebwako muntu yenna, wabula Lubaale oyo ng'olyewaayo bwewu ye yennyini n'agenda ng'akusonyiwa ebyo. Lubaale nabyewanga yeekolako yekka, teryamukolako teryamutegeerera. Era omuntu atuddeko Lubaale oyo bawabula muwabule, balambika mulambike naye nga takoleddwako. Abantu abasinga tubagamba ensonga zino ne baziyita ez'amannyo wenu olw'okuba abantu badaaga babonaabona emikisa tebayina. Oli n'alowooza nti bwe nnaatambulako ne bampa eddagala ly'okkuma oba ery'okunaaba lusanga nnaatereera. Abantu era ne basigala nga bazunza akatundu ako. Akatundu ako boosi wansano ku mazzi tekakolebwako. Akatundu ako ssente oba yonoona za bwereere. Akatundu ako kwewaaya, akatundu ako kulumya bulamu busooka. Akatundu ako Lubaale yeekolako yekka mu katundu akannabyewanga. Akatundu ako kwebeereramu kuyiwawo mubiri, kwebaka ku mpaama ebbanga ly'otamanyi. Akatundu ako kambiri ka nsozi ka butonzi ka luberebere ka Kabaka bulamu katudde mu mwaliiro gwa Bulongo. Akatundu ako kaleetera abantu akatundu akakaggwa ensonyi akakaseego akamawano n'amawemuukirano. Mwolabira abasajja ab'ekikula ekimu nga beegatta oba okwegatta ne mwana wo oba okwegatta ne mwannyoko oba eyaliko bbawo nga yafa oba bbawo yennyini oba bbawo gwe wakyawa ng'olaba mukola ebikolwa eby'obuseegu. Akatundu ako kabuzizza abantu obufumbo, emirimu egyeyagaza. Abantu batandika okubeera mu bufumbo obwaliizi. Akatundu ako kaleetedde abantu okuzaalanga abaana nga babamansa nga tebalina muzadde omu. Mukyala n'abeera n'abaana babiri nga ba musajja omu wa musajja mulala n'abasatu ba musajja mulala. Akatundu ako kabonyaabonyezza ensi, abantu okutuuka nga batambula boogera bokka mu kkubo. Akatundu ako katuddemu ekitundu ky'obwannakawanga. Abakyala okwambala ennyo empale n'okwambala leegingi n'okutwalira ebitundu by'ekyama ebweru. Era akatundu ako kafumbekeddemu eby'obuseegu n'obwamalayo okweyongera. Okwetunda okweyongera mu nsi n'obukaba n'okukabawaza abalala kivudde mu katundu ak'olubereberye ak'obutonzi. Akatundu ako si kangu kakutambuza, kaleetedde abantu abamu n'okukyuka mu madiini n'okwerokosanga. Akatundu ako tekakuvaako ne bwe weerokosa ne bakusabira bapasita 100. Era ofunamu akalembereza olwaleero ku ekyo ky'oyagala nti ngenze wa pasita bangobeko ebyo. Pasita n'akuteekako emikono n'ofuna akalembereza era emyaka giba 2 era kakomawo. Tekeebulizaayo nga tonnafa. Omala kufa Lubaale n'alyoka akwesonyiwa n'alyoka akwata omulala. Ekituntundu ekyo olw'okuba ensi y'olwaleero abantu baagala ebyamangu, abantu basomyeko. Oli bw'abeera n'ebitabo ayagala kukola ku ssundiro ly'amafuta, kugenda mu betting, avuuka ne basiba balance ne bagenda mu ani akalengedde oluusi 3. Okusiba ssente mu byuma eby'Abachina, okusiba ssente mu by'emipiira, obulamu obw'amangu bwe businze okwonoona abantu mu nsi. Abantu tebakyali bagumiikiriza, oli olwavuwalamu katono atunda we yasikira. Olwavuwalamu katono oli ayagala kugula mmotoka olw'okuba gundi agiina. Abantu amaaso n'obwongo n'ebirowoozo n'emitwe gibalengezza nnyo ebintu eby'okumpi okulowooza nti byabwe. Oli n'akutunuulira ng'olina pikipiki n'alowoozaamu engeri gy'ayinza ogifunamu. Bw'aba alina akatundu ke yasikira mu kyalo senga we yakamulekera n'addayo n'akatunda. Ebintu ebitali bya bugagga. Abantu bejjeeko ebintu eby'obugagga obw'ensibo. Abantu beetunzeeko ebintu bakadde baabwe bye baabalekera olw'obulamu obw'amangu obw'okumpi. Abantu basigadde mmomboze, basigadde banaku olw'okwegomba ebintu eby'amangu. Naffe neno gye tuli waliyo abatwegomba mu kifo oluusi mw'otudde.
oli n'omukolako najja nga akunoonya ate n'alowooza nti alina kupandira ku ggwe naye nga yeerabidde nti buli omu yalambikibwako ekyo kyalibeera. Ebintu ebisinga obungi mulina okubyegendereza. Akatundutundu ako ke bakuloosa kakulu nnyo, akatundutundu k'obutiiti. Obutiiti tubwesibyeko nnyo era tubwezingiddeko nnyo era tubuwaddeko ebyokulabirako bingi. Lwe lugoye lw'omusambu olubereberye jjajjaawo muzimu lwe yayambalanga. Bakuzizaayo ku lubereberye. Lubaale yo ne bw'onooyagala ebyamangu ne bw'onooyagala okukolebwako oba okugenda okume ku kyoto kya gundi wali oba okugenda bakuwa eddagala ly'okunyokeza oba ery'okwesiba oba eriyita bakasitoma oba eriyita emirimu, tolina kyojja kufunamu. Akatundu ako ke kafuga eddagala. Akatundu ako ka lubereberye ke kafuga akatundu k'obuzaale. Oli ne wali batudde atya mu buzaale nga musawo akola tetali kukolako najjawo katundu ako. Obutiiti lwe lugoye lw'omusambu olw'olubereberye naye obutiiti obwo bugamba ki? Obutiiti butegeeza ki? Obutiiti butuddemu ebyama bye tutayinza kwogera wano ku ssimu. Obutiiti butegeeza bingi nnyo. Sigamba bino ebyammwe eby'obukaba eby'obuseegu. Okitegedde kubanga oli ajja kgenda mu lubaale ng'amuzizaayo ku lutembe mu kitundu eky'obulongo eky'obuto. Bamugambe weesiba obutiiti. Alowooze bino ebyabwe ebyokwesiba obutiiti okusanyusa abasajja. Si byebyo. Okitegedde oli ajja kgenda mu mbiri oba mu nsozi nga mukyala bamugambe okukyalira ensiko. Anaakiwulira agambe nti ate bano nga baseegu. Ekitundutundu ky'okukyalira ensiko ewa Nakakande Musambwa gwangeye. Omusambu gwo gutudde mu Bwaddungu, omukyalo omukulu ow'ettale. Ne tuba n'omusambu oguyitibwa Mama Nansiko. Omusambu ogwo gwa ku ttale gutambula wamu n'eddungu. Mu Bwaddungu okubeera nti yakwata abalongo b'ebika byammwe n'emisambwa n'amayembe okubeera nti biri ku ttale era nga muyina kgenda ku ttale okuddukira ddungu okubinoonya. Ekitundutundu ekyo kya lubereberye. Ddungu yaani, Nansiko yaani, Nakakande yaani, Nabuzaana yaani, lwaki ayitibwa Ssenga? Ebyo byonna ebitundu biri mu lubereberye. Bakuzaayo mu buto ng'omwana omuto bw'abeera. Edda omwana omuto yabeeranga mu maka, kitaawe ne mama we ne bamukuza naye ng'alina ssengaawe bittuleesi abeera essingo. Omwana bwe yasumukanga n'atuuka mu myaka egyesalirawo ne bamuweereza ssengaawe essingo. Ssenga essingo n'amutwala ku ttale n'akyalira ensiko. Okukyalira ensiko kitundutundu ekiraga omukyala kyaliba era kye kitundutundu ekikulembeza emikisa gy'omukyala. Okukyalira ensiko kubeera kunona balongo ku ttale, abalongo ab'olubereberye be tuyita abalongo b'owansi, abalongo b'omuntu era be baggulira emikisa gy'omuntu n'enzaalo ze mu maaso. Olwaleero osanga abakyala nga balina nabbuguma bavaamu embuto, n'osanga abakyala nga bazaala abaana ne bafa, n'osanga abakyala ne bazaala abaana ne babulwa ne fiizi ezibaweerera. Lwaki? Ekitundutundu kye ng'akula okutuuka okufumbirwa okufuna omusajja kyali kyakwewaggula. Edda bassengaffe be baatutwaliranga ku ttale ne batukyaliza ensiko. Olwaleero abaana ensiko bagikyaliramu masomero, abaana bafuna bassenga bwe batalina we bayita. Bassenga abeeranga ku maleedi abaga nti nze ndi ssenga nkutwala n'okyalira ensiko. Bassenga batalina makulu kye bayinza kukola ku muntu. Omuntu asigala abanjibwa ekitundutundu kya ssengaawe ow'ekika mwannyina wa kitaawe. Olw'enjawukana eziriwo mu bantu olwaleero nti bassenga tebakyakolagana n'abaana bazaaliddwa bannyinaabwe. Ebika byayawukana, buli omu ali ku lulwe. Lubaale kyavudde akuba abakyala era abasinga obungi mu bubaka bwabwe bawulira nga bakyalidde ensiko. Okitegedde balootagana ebirooto ebigamba nti ennyumba ebeerako enzigi. Balootagana ebirooto ebiraga nti tugenze okukyaba enku mu nku oba mu ttale. Ekitundutundu ebyo byonna bitundu bitudde mu butonzi. Bitundutundu ebireetebwa akatundutundu kakaggwa ensonyi wakati n'amawemukirano n'obusobo okuva mu kika kyammwe bajjajjammwe abaabasooka. Balina bye bataatuukiriza ate baasobya nnyo omuli okwegattanga ne bannyinaabwe, okusobya ku baana be bazaala, okwagala emiziro gya bannyaabwe n'okuwasanga abakazi abatali basasule ate nga babazaaliranga okuva emabega yonna. Emyoyo gy'abakyala ne gijja nga ginyigira ekika kyammwe okutuuka ku mwana aliwo olwaleero. Omwana aliwo olwaleero mu kyasa kino n'ojjoobeera ng'okulidde mu nsobi ku bunyiivu ng'oludda olukyala mwe wava luzze lunyiiga omwono mwe muva omusambwa gumu ogwa maama Naalongo. Naalongo n'akubanja n'akubuzaako obwekyusiza abaana b'obulenzi n'ab'obuwala balota kwegatta bwerere bw'abantu busolo nga buli kungulu ababakunamira abantu abeegatta ab'ekikula ekimu. Kivudde mu busobe mawemukirano mawano kaseegu n'akatundu akakaggwa ensonyi. Kojjaffe najja kulera Kabaka bulamu, najja nga munyiivu nnyo olw'engeri gy'azze asobezebwamu mu katundutundu aka mwannyina Nambi, kubanga Nambi yakulira ekitonde ekikyala ku nsi kuno kubanga ffenna mwe twava.
ekituntundu ekyabajjajja mu kwasanga abakazi nga tebabasasula nga tebambaza mizimu gyabwe gye bavudde mu kika kyabwe era ne babazaalangamu abaana ne batuuka okufa nga tebasasulwanga emizimu gyonna gizze ginyiiga era ne gibatwalako obuyinza emizimu egy'oludda olukyala okutuuka ku kyasa kye ky'olwaleero bwe bwerere bwe muloota okwegatta kwe muloota mawemuukirano olya kunamira bakubye ebisiraani abantu be muloota nga babakunamira babalaga obusolo bali bwereere abasajja n'abakazi mu birooto bibeera bisiraani era toyinza kukulaakulana wadde okweyongerako kituntundu kiri mu kika kituntundu kyakuzaayo ku lubereberye lw'omuntu ng'ali bwereere era omuntu mu kituntundu ekyo ekya lubaale olitambuza lubaale nga tebamukozeeko wabula gwe wennyini omuntu gw'olina okwebereramu okwebaka ku mpaamu okumala ebbanga eritali ggere oba lyotamanyi lubaale oyo ekimutereeza ntabaala olina kutabaala butabaazi akatuntundu k'obutiiti ke twesibyeko akatundu akakulu nnyo lwe lugoye lw'omuzimu olubereberye olutudde mu bw'omusambwa olugoye olwo lutegeeza bingi olugoye olwo lwe lufuga embugo zino ze mwambala oba ebikoyo oba emisanana kubanga egyo jjajjo embugo engoye emisanana ebikooyi byajjo olugoye olw'obutiiti lwe lubifuga kyebava bakugamba nti lubaale oyo ne bw'onoomutambuza mu kitundu ekyobuzaale ne musamira ne mukuŋŋaana ng'ekika tayinza kutereera olw'emputtuuzo n'okwagala ebyamangu n'osigala era ng'oyenjeera onoonya abasawo okitegedde kale n'abantu tebandibadde namputtu ate abantu bandibadde bakwatirawo abantu bandibadde batuula ku buliri ne balowooza nnyo ne bagamba ntambuza lubaale ono ku musawo n'oli n'oli era nkyalagirirwa abasawo era nkyakubirwa amasimu abasawo era nkyapererezebwa abasawo kituntundu ekyo wandibadde okimanya bumanya neweebereramu n'ogamba nti ntambudde n'entambula buli musawo akola lwaki abasawo balemereddwa lubaale ono lubaale oyo wa nsozi wa mbiri mutambule mugende mu nsozi mugende mu mbiri omanye obutiiti bw'olota kyeki bakuwadde sappulo kugira nga osaba nnyo n'okwegayirira ennyo mu kituntundu kino wakati nga bajjajjaabo tebannaba kutuuka kuwa lunaku lw'osalawo kudda okuva e Bulaaya kubanga bagamye mwezi gwako ebula emyezi 11 ye sappulo ejjojjeewo n'otwala obutiiti n'obulekawo okulekawo obutiiti nti ensonga tezinnaba obutiiti tobukutteeko obuleseewo naye ogambye bwali bwa jjajjange yabuteekawo obutakwata ku butiiti butwala n'otwalako sappule mu kaseera kano ogenda kubeera mu kitundu ekyokusabanga bajjajjabo n'okubeegayira n'okukkakkanya obusungu okusobola okugumiikiriza emyezi egyo 11 gye bakuwadde okulekawo obutiiti kyekituntundu ekiraga nti ensonga z'obutiiti zibulamu tezinnaba gwe mwezi ogwokuna gwe bakuwadde kyovudde obulekawo n'otambula n'ogenda ne sappule njagala nkugambe ng'omutego gukwata nga toli mu buyabuya ng'era tewakula muwawa era ng'osobola okutegeera ebintu bye tukugamba okitegedde ekitundutundu eky'omusawo kitundu kyakubiri ng'omaze okweyambulako ekitundu kino kye kisinga okubeera eky'obulabe era ekizibu ekitundu kino eky'obutonzi kireetedde abantu bangi nnyo n'okwerokosa olw'okuba nti lubaale muzibu lubaale takoleka lubaale akolebwa muzira eyeewaddeyo kubanga ekituntundu ekyo obeera olyerekereza buli kimu n'abaana n'obaleka emirimu n'ogireka n'amaka n'ogaleka n'ogenda weetereza mu kitundu ekyo kibeera kya bbanga ddene osobola okimalamu emyezi 7-8 omwaka abamu bakimalamu n'omwaka gumu n'ekitundu si kyangu kikolebwa omuntu eyeewaddeyo ow'omutima omugumu kikolebwa omuntu omuzira ekitundu ekyo tekikolebwa kika kyonna ekitundu ekyo kikolebwa abaana babalonde mu lubaale mu kika oba babiri omulenzi n'omuwala omulenzi bw'agaana omuwala akitambuza omuwala bw'agaana omulenzi akitambuza tekitambuzibwa family akatuntundu ak'okwaza lubaale okuŋŋaana kamunye 2 mugende ku musawo mwaze lubaale katuntundu kakusamirira mpewo za kika kutereza mpewo za kika ekituntundu ekitudde mu butonzi tekikolebwa kika kyonna ekituntundu ekitudde mu butonzi kikolebwa baana babalonda ababiri oba omu era bonna tebatabaala mu kika ne bobeera ne baganda bo 10 ne boba ne bakitaabo 10 ne boba ne basengawo 10 bonna oli balekayo eka olireka byonna n'ogenda otereza ekitundu ekyo tekitereezebwa nnyumba yonna ekitundu ekyo kitereezebwa abo babeera baweereddwayo nga saddaaka abo nno be bakomyawo amawulire ewaka nti kabaka atusiibudde era abo be babeera saddaaka y'ekika be babeera abawonge b'ekika be babeera beeweereddeyo ekika eri abaana n'abazzukulu n'abajju abalijja abaana abo bakomya okuva mu lutabaalo teboogera bifudde mu lutabaalo kubanga zibeeramu ebyama bingi ekitundu ekyo eky'obutonzi ekitundu ekikulaga obutiiti obwo waliwo bye tutasobola kugaziya ku kintu ekyo eky'embira embira ezo mpanvu nnyo era lubaale oyo obeera olimumaliramu ddala kumpi ekitundu kya myezi 8 okusobola okumanya embira ezo ne bw'otambula n'ogenda mu mbiri kizibu okubuulira ebikwatagana ku mbira ezo mu kaseera nga wakabugumya embooge embira ezo wadde ogenza okutabaala osobola ozimanyira mu bbanga lya myezi 6 kale n'ekitundu ekyo kiba kya bbanga ddene embira ozireseewo kyekitundu mu odi eri kibakugambye nti oli wa Gwakuna tuli mu Gwakutaano naye ogwokuna ogujja kitegeeza ensonga zo tezinnaba ensonga zo zibulamu ekiseera
kwe kulekawo embireezo ezajjajjawo ziyalekawo jjajjawo gwe muzimu omukulu sapule gy'okutena ogenda nayo ke katundu ke bakugamba nti mu kiseera kino obeeranga ng'osaba nga weegayirira lubaala kakkanya obusungu akuwa obusobozi akakadde akamu n'ekitundu k'okutte ng'olaba tekajja kukumala kyekitundu ekikwasiza sapule eno omale okufuna obusobozi osabe bajjajjawo bakuteremu obwangu omale okukuŋŋanya ku ssente ezinaakusobozesa okutabaala kyekitundu ekisembyeyo kino ng'olaba nti ogenda mu lutabaalo e Masaka jjajjawo wa ntabaalo ne bw'olyeraguza ne bw'olinoonya obulamu obw'okumpi bakuwa eddagala olikuma okole ki tolitereera okitegedde abantu abasinga obungi baganye okukkiriza naye abantu abasinga obungi basiru babuyabuya abantu batambudde ne batambula ne batambuza lubaale wano na wali ne batuuka okugamba abasawo nti babbi naye ng'ate abasawo si babbi omusawo ogendewo omusawo ng'emmandwa ze weeziri era mulimu abasawo abalina ekisa balina emyoyo emirungi ng'afuba okulaba ng'akutereeza era n'akulagula n'akukolera ebyo n'akukwasa ensawo ya lubaale ekibbo kya lubaale biki musawo n'akukwasa ekifundikwa n'okukwasa olubugo ng'olaba afaayo okitegedde si babbi wabula omwaliiro lubaale mwabalumira gwe gubaleeteramu okubayita ababbi si babbi abasawo si babbi ekyo nkiddamu emirundi lunye era nsiiba nkyogera abasawo si babbi tetuganye mulimu abasawo ababbi abateeka obubugo mu mulyango bukateni mu mulyango abo mwebali kuba bo tebabulamu mwebali ate era nga balina amabaluwa agabakkiriza okubeera abasawo abo mwebali naye ennamba y'abasawo esinga obungi abasawo baasamira empewo zaabwe bazirina era abasawo bakolera bw'ogenda yakuvumula era bw'obeera nga lubaalewo talina bukakkuliza omusawo akukolako n'akusamiza n'awanga lubaalewo bulungi n'amayembe n'agawanga abasawo abakola weebali okitegedde naye gy'okoma okwenjera n'oyenjera mu basawo 17 n'otuuka obbaddeyako ekifaananyi ekigamba nti babbi si babbi wabula omwaliiro mw'otudde gwe gusobera omusawo akola ekisoboka buli kimu buli ango yonna jjajja sinaterera nagakomawo jjajja sinaterera komawo jjajja naloosa omusajja alina ensundo nti genda oleeta omuggo tugukukwasa ogwandawula nende kuyandawula oguleyo n'emmindi omusawo n'afuba okulaba ng'abikuwa naye nga si byebyo naye nga si mubbi essente zaakusaba era ze zijjamu ogwo omulimu bulijjo gwakola lekagamba nti ssente zange abasawo bazenzibyeko osanga abantu mu makyaki ag'abalokole baga nti abasawo banzibye ono n'oli wabula omwaliiro muwabangwa ozungira gw'otaategeera omwaliiro omuntu gw'atambulira gw'atasobola kwawula emyaliiro gyanjawulo eriyo omwaliiro gutakolwako musawo omusawo ojja mugamba nti ndoota omulambo akugamba ekintu tugende ku kijja toliko ekitambo biki nga tayinza kugulambulula omusawo ojja mugamba nti ndoota bba wange yafa nkozesa buli budde akugamba ekyo kizibu genda oleete embuzi tukwateko ekyo omusawo ng'olaba afaayo akuvumule nga si bubbi wabula omwaliiro mw'otambulira gulekerawo bayisa bannammwe nti babbi gwe kizibu okitegedde omusawo omwaliiro mwatudde guba gwa buzaale akatundutundu ako tegukakolako akatundutundu ako gwe wennyini omuntu gw'ozungira ku bannate n'obayita ababbi gw'obayita abafere naye ng'ekituufu baba baakukolera nze kintu nkiwakanya emirundi kakadde omusawo aba yakola omusawo n'amala ebiseera n'akutuma akabaani n'akutuma enku n'akola ki n'akufumbya ebijjulo n'akola ki n'akusaba emitwalo 10 ddala baakubbye okugaanako okwokutereerako tekumukwatako aba akoze kyasobola wabula gw'oganya okutuuza niyo okwebuuza lubaale ono lubaale ki okitegedde bagambye lubaale oyo wa nsozi sooka ogende mu nsozi olyoka oddeyo ewa jjajja oyo oba awanga mayembe agawange waliyo ekitundu nga gwenyini gw'olina okwekuula olwoya mu nnyindo nga teri musawo ajja kulukkuula ng'olina kgenda mu mbiri ne weebaka eyo embiri ezo zitwalira ddala ebbanga lya mwaka mulamba abantu bemusangayo abeebakayo si basiru babeera baliko abaabwe nga balina n'ewaabwe balina n'abantu baabwe era nga baali bakolanga ggwe bw'okola wabula mmwe temwagala kwerekereza okitegedde genda mu nsozi malayo ebbanga eryo maliriza genda ewa Ssenkulu bulijja kukolako ekyo ekitundu ekisigadde Ssenkulu aba akisobola okitegedde kansubire nti otegedde bulungi obutiiti buli obutabukwatako ensonga ezo lwaki tezinnaba kyekitundu kiri ekisoose ekibadde kikugamba nti omwezi gw'okuna ojja kubodde ewaka kugenda ne sapule beeranga nga weegayirira bajjajjaabo
beeranga ng'obasaba okuwa obusobozi osobole okuttanya ensonga z'abajjajjaabo otuuke kubanga buli kimu kyakugula munnange obeere nga weesobola mu nsonga z'abajjajjaabo. Kansuubire nti otegedde bulungi obubaka buno. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.